Ambulera. Bobiga mubugumye. Tumukubye ne mivule. Nategera sitrua gochechi. Ambulera. Ambulera. Nyanza afunyiza face. It is the final channel B in the know. Teri yo kamera. Teri yo simu ku polling station. Teri yo kwe kuba selfie. Teri yo chi. Chidono chitegeza chi. Chitegeza apu ya Bobi Wine. E inzo okuba efunyemu obuzibu engeri gya inzo jikozesaamu okubala akaluluke. Olwenso nga byabakama wabayisize ebiragiro ebiraga justice byabakama nga yitiriza ekiragiro ekigamba togenda na simu yo tokirizibwa selfie tokiriza ki nga te Bobi Wine yavaayo n'agamba esawa y'okulangirira eyo ndowooza musobola okugenda nga temubirina naye esawa z'okulonda wezokubala wezinaatuuka I think how it's okay. Yeah, I think it's okay, Simanya. It's time to be corrected. Simanya, baby, into Sibite get devil unji. Nayenga, maole getufuna. Gala ganti justice viyabakama. Agambe to jakirizi wakuba na simu yo, smartphone, na camera, tebe jakirizi wa polling station. Nyekati agent yako la hati obo. Because iba agent, iba candidate sibe, naba wera neba agent. Puli daba agent, iba bili kupuli polling station. So, ba agent ino za iba naba na masimu. Neyenga esawa yokubala akaluera abantu badda so ndoza osobola okudda ne simu yo nekirala kinebuuza oba akaluka amazima nabwenkanya kye kiganyisa esimu okutekinga down record because ateera yamala bagamba oba ofunyemu obutakkiriziganya genda mu kooti kati mu kooti onogenda yotya nga tofunye evidence yo joyinza kozesa mu kwewozaako in case akaluluko kayinza okuba kabiddwa naye bya justice byabakama byayogedde ebyo katweyongereyo. Mumauli la malala. Bajo aina katambika koze. Wanoensi bangamba abantu ba NRM. Ya abantu ba NRM. Baba lobu debunji nyo. Nga ba promoting nga Bobi Wine. Kati bajo uno. Mbwa imba na yevi ganyi. Mnola ba miki waini. Abadayo gira. Oba imba. Daba ndabye diyawe. Nga gonzo lulo vozi. Mbubala ge famire. Elimu struggle. Elimu struggle. Bana Uganda mwevale kuchimanya. Tibajo ne mivule mwa bafunanga kirabo fetwa bagamba famire yo teyimba buyimbi iyo yenyize mu sitrago mbere saka imbo ruvanyoro kubagamba mazima tibajja kubba bajja kubba na yeba na Uganda muri bagezi techiwani cha famire mwa kibuse temuchigoberera temuchigoberera davanyanza afunyiza fesi ne edia wa gonzolorobozi miki waini yayo gede ne muswaza ne bulenda banageva na Uganda mukirize nti bajjo ndi wakabinyo okubabusa amazima Bobi Wine Bobi Wine kula ove muchiwani teri agenda kulonda Ambulera kuba it's a family business family business this is a family business bana Uganda zamukiza chembagamba njogeranga ebintu byange abasinga na musiri wala ne muvumane musinika ebinyo neka kati mukiriza nti bajjo events the class above. Yani leba zomu sika kama itaba saji ya mivule, tuluwa nyuru. Tatulikaba, tutobye. Tituna kama sebe ntusasura. Tituna kama mutuja na tusasura. Tunautawa tuaruewa. Bajo neba saji ya mivule, toru, taruro kuwamba. Egwanga lino. Atinga tulita mkogira mazima. Katuka na kumara kuba bobe nitu musule. Alimeku itamu, musebe nyodemu ntebe, olimeku yambaba. Fetuja kwe jirako. Eno video, njikoze ndi musanyo funyonti. Bobi Wine ulufanyumano kutisa abana. Oluvanyuma lw'okusaddaaka abaana oluvanyuma lw'okusibisa abaana mukama amulaza amazima ne famire yingireko mu struggle naye okumanya era omusajja ono yalemeramu obufere bayimbye buyimbi osimanyi Bulenda Ediawe Nyanzi Dakisi Mickey Wine kakibale mwali mwalina kikolanga struggle yakatandika naye katumaze bakuba mivule mbakubye mbajjomba kubye mbakubye nemba kaba tera nemba tera nemuna atumina kuingira mu struggle sawa eno. No, Ugandans are not stupid. Me as an educated professor, I call that being a target work, a user, and exploiter. Mukubye chiyimba chize mubude bufu, tumaze bagamba, family yingire. Kakati nga mukubye oluyimba, ambasaba nobu ombefu. Mugendeko kurugudo, mukulembele demonstration za kumi na nyadaksi, reading e kamocha, Nyanzi reading e wachiseka, Edia reading e chireka, Mickey Wine ndiridinge kasangati Bobi Wine jango ndiridinge central nga mwaba komanda nga mwaba dumira tunafundangi nja bega takao za kasanda ya familia ya Bobi Wine kurugudo zendi wanupu tuja kumatu mazoto wala Museveni Bobi Wine ngo kute chipande boti odumira Mickey Wine ngo kute chipande Ediawe Mnyanzi Dakisi
Brenda, neba ganda mwabe ndabe mwabe gomba. Tata, tuli mwabigongo kwa matuja kujatu wagovede denga muku tebipane nga muka amba. Oh, oh, ambulera, ambulera, ambulera. Nwa naiva, na Uganda nafe baturoga. Baturoga, atura woku loza, leze kambalo ole, zineti kente gira ya mweba na Uganda. Neba tone serious note, nsanyu senyo, okulaba nga, Bobi Wine messages tumu gamba, zimu kuata kumotima. Na kuwala zikoza mkasera kachamu. Elena isho kubitai inokola. Bi application na vive kumbu agenda kubalobulu kwa application ete bidi yone internet tegenda kubako video no njikoze siri siri ya sita mjiposti inga sakala mjiteke ku social media njikoze biyange biyange inga badjo sakala gede ku social media kunsili wali dako kubanga nsanyo senyo njyo mkulu wade na ye apikingamu nagaba na ibadja yogira mazima ni mivule nebo bitu kwesu mbuleda. Elanzo neba sija mifu, tukena college kwe kwe to Operation Kirinde, Uganda. President Museveni ntuku wagide, bobango limuli wanguzi, bobango limunyampi, togesana wechikamu kwa liyama na Uganda liyo kufuna imitu yubagada. President Museveni utalwe tunda kongo mazo kula hila. Nze neba sija mifu, lena bana tuke katako balona dima inja. Tugenda kusumbwa singato kori labantu, fete kufia kufaa. Wana huo genda kufa na bana oba fe. Gwe Bobi Wine soko fe mkubodi ya fudio kulete nchuka chuka. Famu kubodi ya fudio kulete nchuka chuka. Famu kubodi ya fudio kulete nchuka chuka. Genda genda vayo tuwete. Vayo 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 tuwete nchuka chuka ntufu. Vayo vayo vayo. Tuvile Bobi Wine tuvile tuvile tuvile. Genda. Genda tuweta change ntufu. President Museveni kino nkuoninga. Gezo gano kore la bantu mkisanji ya chidja. Toa Bobi Wine tagenda kuja kwa. Taina magezi ka kuja kwa. Bajo mivule mainja. Tugenda kuja kwa. Bono gano kore la bantu inaga amanyi. Fabantu batu esiga. Tuina amanya gakujjako kati tukusaba president Museveni gatukanga kanga kwa fitu kuagala tukwagala ofuga obono ofuga emyaka ana nekolera abantu obuzungu buganda okuva ababbi bwesibyeko ababbi bwesibyeko aba mafia bagano kolera abantu oja kula kibaita bajjo ne mivule fatu kuoni za president fatu litoga chituli kumutima twafa datuli mirambo jitambula ne wetu nafe mizimu jafija kusikalanga jirwanira Uganda twagala buli mna Uganda ali entitled atwagala buli mawanga gafuge. Kikakati ujia kwa teneteka teka, tibulijo ni chikuata mwe tane tano, yiri underway. Tujire teneteka teka, yiri mkua tulimujifumba. Balo ya bali mkula bintu ya fe. Buganda, ya kule mbela basaja mvule. Eastern, tujia babu liana na jikule mbela. Northern, tujia kola alliance na mawanga manji. Tulabenga buli gwange chikuata mwe, chikuata mwe. Lina gwanga ya fifa, mvuka alfa wa inojitereza. Museveni tukua dekisanya cha fe tukolele. Boto tukolele. Tegekeze mambazo na wajasi wa Yesu mali yaba tukubenga buchali. Kubanga futuraga na abantu bawansi babe bulungi. Tukoyo obubbi. Tukoyo obubbi. Ababbye mukuteko. Aha. Ndoza mulabye. Nagamba babuloga BNRM. Bamala obudde bungi nyonyo. Nga boogera ku Bobi Wine. Luno luyimba nze nabadde simanyi ne family ya Bobi Wine yaluyimbye. Naye olw'okuba bajjo, that is what is trending. Ndukuteereddewo. Kati gw'osobola okugenda n'onyonyo oluyimba. Lunyumye oba terunyumye. Naye nga bwe bubaka okuveewa bajjo. Naye era waliwo akatambi kano k'abasajja mivule ebigambo bye yayogera nga tannaba kukyusa ndowooza ye kanka kuweemu nako. Ndamaliriza, wulira kano. Nabale ndaba ku TV akulira ebyobulamu mu mambuka eyo n'agamba nti feeno fena fena abalugwala abacyoli abalango eno yonna mpaka Teso tetulina malwaliro galimu sikaani. Katonda ali mu ggulu. Ne Katonda ali muguru. Mukama Katonda ulira. Laba maziga ne mirambo jaba na Uganda abafabuli lunaku. Katonda sasire si yange Uganda. Abantu bafange ntuko zabo tezinama na kutuka. Abantu abandi wanga de paka miaka 9 tebasobola kuwangala. O doctor na avayo na ne government tesobola kuchiwakanya na katiba na bachiwakanya. Nti enguru yo nayo nayo tebaina skani. Ezisobola kutangaza ekiri munda doctor ategere obuzibu buva kuchi asobola kumujanjaba. Kati mbu abarwadde baba sindike mulago mbunatebereza mu okuva eggulu okujja mulago nga transport tamulina nakyusa bukyusa nadda waka nafirawo Museveni wetaddeke kikolimo. Simanyi oba kati ebintu byakyukamu oba tebinnaba kukyukamu naye nga kyonna kye kiri kijja kuggwa 14 olwokuna wiiki ejja kwe kulonda. Ndoza kwe kulonda zinaba 14 olwokuna wiiki ejja kwe kulonda kubiriza. Genda ngo yambadde esati etalaga kibiina mwogwa oba tobeera nakabonero konnakalaga kibiina kyogwamu osobola okulonda mu dembe odeeka ate era n'ekirala n'ensigala ngamba democracy means a difference in opinions and ideology. Si buli muntu ali mu kitundu kyonti alina kkiriziganya naawe nedda
wabira wenda ba yebi ntu eye nja ulo kusinzira kubuli muntu. So buli muntu, mulekea exercises nge dembe liye, nga bwalo wozo mutima kwe kumuweleza. Nesika langamba ubo inendo woza yo, ngo yagala abantu banji bajigoberere, jitunde mubo, osobolo gendo londa wali akaluruko, nga muli banji. No wono vera nge ndo woza yo yentufu, na yenga muli batono. Chitegeza democracy works with numbers. It doesn't work with the truth. It works with numbers. So numbers is in a single obunji. Oba beba inechi tufu beba inechi chamu. Beba jio kulangiri langaba wangu de. Democracy does not deal with what is right. It deals with what is most popular. Obunji tegeira. So kubiri zabuli muntu goli nana ye. Gova mkwano gova chitunda idea yo. Omulagiru wacha inolondo mkulembeze wo. Gwenawe go yagala. Awo jio kujaganya. Ate ero kulonda, we kukomanga 14. Te chitegeza mbuno okulonda okuweddeyo mu Uganda. Waliyo ne 2026, waliyo 2031. Kwe gamba okulonda kuchaliyo kunji nyo, iwawo mubiri na eto iwawo nyo, because Uganda teko malero, ate teko mancha. Fena fena bali mu Uganda eno, tujajirekera abana wafe, tujirekera abazukuru wafe, na abate wajirekera omulala Uganda jabeera wo, jakubeera wo, obetia, obetia. Ulaba nensi ngazi Somalia ya Libya zichariwo. Ngabali bazagale nyo ngaba Gaddafi na oba azirekawo. So, to gamba antindo gwe enseko maku gwe. Just kumi nanya kulonda mkulembeze. Ateo lino opportunity after 5 years. Sengo mkulembeze gulonze. Abata wangu de. Maybe asoro kuwangulo mulundi oguddako. So, tukumedembe. It is the final channel. Kankuo baka bono kuvewa President Bobi Wine. Mbala msiza mwena mikwano jange. Yenze Kyagulanyi Ssentamu Robert abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine omubaka wa Kyaddondo East era yesimbyewo okuba president wa Uganda ng'akiikirira ekibiina kya National Unity Platform. Njagala obakunga mwenna abannayuganda bannange naddala abavubuka muveeyo mu bungi mulonde mujje tulonde mu ddembe era tukuume akalulu kaffe mu ddembe. Mwena mwena mbakunga mwambale maski muveeyo bangi n'abatosobola kujja kulonda mubakwatirire basobole okujja balonde bakuba akalulu kaabwe mu ddembe ate mubeereyo mu kakuume mu ddembe. Mwebale nnyo mwebalire ddala Katonda abampeera omukisa. Ya wenkugambira nti kuume ddembe. When I'm not with them, I'm back with my money. Yeah. Andy, Navajo Muchalo. Yes, the Sita Muchalo. No, Navajo Muchalo. Never call again the Sita Muchalo. No, don't say Susa Otti. You're Saber Vidalambikua. Yes, Mobile Romanes, Yakaxi, Sina Camus, every get it. Sile kwine wange doja Sokuda mchalo na gana Agana. Engeri jo meketa sende Onon kube chituli musawo. Okira kempoza Bulichenkolo yakalo musolo Rachi. Wafunye na malala Batali na sende dadi ya donati. Watisapo ngovieko Facebook kuto yakala mbeko Yoka wenku wako Kumako bato yakala ndieko. Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalorie nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya nanyo. Ogutete igwayero, gota vamo go guanta manyo. Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo. Mubutufu gukoye, kuminkiri zanga yontuse. Kukumo mwofu kirali damuchalo, na yembuse. Navayo muchalo, yes, the sita muchalo, no. Navajo Muchalo, never call again the Sita Muchalo. No, don't say Susa Otti, you're Saber Vidalambikua. Yes, Mobile Oman is a taxi, Sina Tambus, every get it. Wabuland, Davie, Sile Queen is on Damie. Yo, on Sasuza Bulishimo, Sasuza TV, on Sasuza Yakana Masi. On Adela Nakusa Susa Bulamu, a Chinto Chongati Bulamu, Afono Molala Achivemu, Gotito Chivemu, Vamo Chivamu, Bagamba Tolina Waka. Ochusa chuse miaka Sile kwino limuka Neva kuwe ndulu kwe totere muka Mutimo kumyenyo Edam kulaba tocha mfako Otade molu seko nyunyu Ntanko genzi kwewo Katitusulira na maruma Maruma Habana cheche chivaruma Maruma Neboda mbuka chivarua Mwoba kwe Echote chikuruma Nekezo kameza mwana Chokobo za kuduka batu wanja Mwana Ujagala kunza muchalo kwe Navajo muchalo. Yes, the Sita Muchalo. No, Navajo Muchalo. Never call again the Sita Muchalo. No, don't say Susa Otti, you're Saber Vidalambikua.
Yes. Mobile Roman is a taxi. Siri na tambuzi ya bigere. Sile queen ne wange doja. Zokuda mchalo na gana. Engeri jomeke ta sende. Onon kube chituli munsawo. Okira kempoza. Bulichenko lo yagalo musolo. Rachi. Wafunye na malala. Batali na sende dadia donati. Watisapo ngovieko. Facebook kuto yagala mbeko. Joka wenku wako. Kumako bato yagala ndieko. Olimuzibu nyo. Tukola na yo yagalo nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya nanyo. Ogutete igwayero, gota famo go gwanta manyo. Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kunkula vinyo. Mubutufu gukoye, uminkiriza na yontuse. Kubo mwofu gira olida mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo. No, navayo mchalo, nebo ekolo jano sida mchalo. No, donsa susa OTT, vionsa bevira lambikuwa. Yes, mobile man is a taxi. Siri na tambuzi ya bigere. Zanelo nkunukuta. Nse mokopu malenka la